Ejeria UPDF, Uganda People's Defense Forces, cherikola awayekeraba ADF mugwanga eria Congo. Bakoze surprise attacks kubesi zaba yekeraba ADF, era attacks zino zibadde successful. Bakoze surprise attacks kubesi zaba yekeraba ADF mu Congo munda deep, naye operations zona zibadde successful. Olunako olwejo nakugambye nti Ejeria UPDF litandise okuba abayekeraba ADF nga bakolera wamu neje eria Congo. Oluvanyuma lwegwanga eria Congo kuvayo ne bakiriza Uganda eingireyo balabe nti balwanyisa abayekeraba ADF. Olunako olwaleero ng'obudde bukya kumakya, bakoze surprise attacks ku base nya izabayekeraba ADF ezisinga wali mu gwanga eria Congo. Era basose ne bakuba base 3 okubadde ba komanda, okubadde abakulu abakulira abayekera bano aba ADF. Base ebadde esingira ddala obunene, base yabayekera bano aba ADF eyokuna gye basembezaayo, eno kubabadde batendekera abalwanyi baabwe, era eno ebaddeko abalwanyi nga 15,000 bagikubye bubi nnyo, babalumbye wasi ne mubanga. Nakugambye nti abasajja bagenze ne fighter jets, tewali muzanyo. Era bagenze successful, operations zona zigenze successful. Kitegeza nti abayekera ba ADF esawa zino wenjogerera baba kubye olukuku mutwe. Esawa zino wenjogerera abayekera ba ADF baba maze baba kubye olukuku mutwe. Tewali aluleta kati. Abasajja abakoze kyamaanyi kulaba nti bakuba abayekera bano aba ADF. Besi zaabwe zonna bazikubye, ezibadde ezamaanyi zonna bazikubye. Bakomanda baabwe ababadde abamaanyi bonna bakubiddwa esawa zino wenjogerera. Kikulagira nti omulimu gugenze successful. Kino kikolebwa oluvannyuma lwa bomu 2 okubwatuka mu kibuga Kampala, ezatta abannayuganda, ezatta abapoliisi, n'abamu ne bavaawo n'ebisago by'amaanyi. Era ensonga lwaki pulezidenti yavaayo n'asaba eggwanga erya Congo n'abagamba nti singa bakkiriza ye asobola okuyingira mu Congo n'akuba abayekera ba ADF, tulabe nti tubayimiriza. Ekyo nakyo kiwedde, kubanga abayekera ba ADF batandika mu myaka egy'9 okutawanya amawanga gano 2 okuli eggwanga lya Uganda n'eggwanga erya Congo. Era emabega kwawo nakugamba nti singa bana bayekera bakubibwa, Uganda eba efunamu n'eggwanga erya Congo liba lifunamu. Naye esawa zino wenjogerera buli kimu kigenze successful, operations zonna ze bakoze zigenze successful. Esawa zino wenjogerera abayekera ba ADF tebakyaliwo. The buzz yuji kwetu yokulaba nti kutuusako updates zonna. Kyoyina okukola tovaako ku mukutu 24/7, tubaawo nga tukuwulira ensonga nga bwe ziyimiridde. Gwe atanaba kusubscribinga, yesonga lwaki nkugamba nti subscribinga onyigende kwa deka notification, osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano ku mukutu The Buzz UG.